أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، صبوح قدوس رب الملائكة والروح. الله جل جلاله تمويب الزاق وكتوك الشيزة ومدي نابتوا عنقابوا إلوناك نبوت جابرونجي. تمسابة الله جل جلاله وتقومي omusana gwaleero atutaasa ebintu byonna ebiyinza okugalangatanya obulamu bwaffe n'eddiini yaffe. Tumusaba Allah jalla jalaalu atuwa amaanyi agakola byayagala. Tumusaba Allah jalla jalaalu atunafuye mu ebyo byatayagala, atubeere bannaffu mu byo, atuma obujjumbize n'obunyiikivu gye biri, wabula atukolere opposite side, atuwa amaanyi n'obujjumbize n'enniya ennungi okukola ebyo byayagala, tusobole okubeera mu gurupu y'abawuliza abagonvu abajja okwesiima oluvannyuma lw'obulamu bwa wano. Ekituufu kiri nti tosobola kukozesa magezi go ku bulamu bwa wano independently nga geetongodde. Nobaako ekyamagezi ky'ojja okukola wadde wano oba eri, nnyini nsi yasinga okumanya butya bwe tuyinza okuyita ku nsi wano successfully ng'ebintu bitutambulidde malembe. Ensonga lwaki yatuteekako amateeka yadde nga yali atuwadde emitwe. Emitwe teyagirabamu keetengeredde, wabula n'ayagala tugikozese nga gitambula n'ebyo by'amaze okuteeka wano mu kitabo kye. Buli akozesa omutwe gwe nga gwawukana n'ebyo nnyini nsi by'ayagala tukole, mu butuufu aba kufeeriya. Agitegedde tagitegedde, ajja kukiwulira with time nti mu butuufu natomera. Allah jalla jalaluhu talina kuyabalamu magezi ku bitonde bye yaleeta wano, naddala ekiyitibwa omuntu n'amuleka bulesi yeeyiyize butya bw'anaawangaalira wano. Wabula buli muntu olumuzaala bappa nga natannaba na kuzaalibwa waliwo emikolo egimukolebwako nga nayo oyita mu ntegeera ya Busiraamu, so si mu ntegeera engiya obuyiiya ng'ey'abakadde bwaffe. Muzadde waalagirwa okulonda omukazi oyo ataamutaataaganye, omukyala ovu wa choice ye, basobole okuwangaala nga bali bulungi, bali bumu, nga bazaala abaana baabwe babakuze, nga tewali yeekaanya munne oba okulowooza nti munaayawukana. Okukola choice y'okuwasa tebakukaka. Weenoonyeze fankihuma afaadha lakum minannisa, bakikulekedde bw'oba olina amagezi gwe weerondere omukazi abaakusanyusizza gw'onowangaala naye. Naye wakati amateeka ne gayingirawo after
choosing your choice ingoma z'okulonda oyo gw'olaba nti gw'ojja okuwangaala naye ne babagamba nti amateeka kati gafuga mmwe babiri omwami totwala omukyala ewuwo nga tebakumuwadde bannyini ye ne bagamba fankihuhunna biizini ahlihinna kituufu omukazi omusiimye naye kkiriza mu mateeka bannyini ye bakumuwe totwala obutwazi ng'olonze bulonzi ate bw'omutwala wa ashiruhunna bimaarufin muno mufube okuwangaala n'abakazi be mulonze mu ngeri esinga okuba ennungi bimaarufi ng'empisa y'ekitundu kyammwe bwemanyiddwa bwe kiba ng'ekitundu kyammwe kimanyiddwa kwambala mishanana na bikooyi kyekyo bimaarufi kyekimanyiddwa ewammwe bwe kibeera nga kwambala mpale na saati bimaarufi ekitundu kyammwe ekyobuntu bulamu nga bwe kiba kyaseetinga bwe kibeera nga mwambala nkutu na mpale bimaarufi ng'ekitundu kyammwe bwe kyaseetinga empangaala ennungi y'ewammwe muba muganda bimaarufi baba kubanja ekikooyi n'eggomesi wamu n'akatambaala k'oku mutwe oyo ye bimaarufi waffe wa ashiruhunna bimaarufi bwe biba byandya nti wammwe ekitu ekiriibwa libatooke n'abinyoobwa oyo ye maarufi wammwe bimaarufi eyo baagibalekedde embeera ya urufu eyo mukolagane naye wa ashiruhunna bimaarufi muwangaale nabo mu mpangaala y'ekitundu kyammwe esinga okuba the best ate bwe bazaala abaana abaana abo obuvunaanyizibwa buli ku nnyini bo nnyini baki nnyini baana ye musajja avunaanyizibwa okubasomesa teekako okubaliisa teekako okubambaza okubanoonyeza we banaasula ogwo si mulimu gwa maama wadde ng'emitwe gyaffe gyajjamu ensalika ne tugamba nti aa bamaama ffe katubaddukeko bo babeere nga beebeekuliza abaana baabwe ffe tufaanana ng'ebisolo olumala omufunyisa olubuto n'otonta eyo embeera yawukana n'ennyini nsi bwe yali ateeseteese empangaala yaffe wano ku nsi olwaleero abaana balina bannyaabwe abasajja baabaddukako ekitali kituufu mu mateeka nti bw'oba ogenda kuwasanga okuze kkiriza bamale okubuulira obuvunaanyizibwa bw'olina ng'ekyo ky'ogenda okuyingiramu ebikwatagana n'okupangisa ennyumba mwana twala tugende byakulya abaana banaasoma batya ebyo si bya mukazi ebyo bibaku bw'oba nga tonnabitegeera okuwasa ogira olindako kubanga tolina bisaanyizo bikolaki bikuwasa omukyala akuzaalira buzaalizi agamba nisaukum harthu lakum abakyala nnimiro zammwe ennimiro ebaako nnyiniyo era ebaako agirabirira esobole okuleeta ebibala ebirungi n'akugamba nisaukum harthu lakum faatu harthakum annashaitum waqaddimu li anfusikum aye yeekutongoleza ddala gwe ng'omwami nti gwe nnyini nnimiro n'omwana yayimba nti nze nnimiro kaakati naafi bwe yali fijahiriya oluyimba olwo nga gwe bazeerako nga bawasa aganyuddwa mu kutuulaakwe wano kubanga bingi byagenda asiimuula mu bulamu bwe omukyala allah jalla jalaalu yagamba nti atuyonsereza omwana oyo emyaka ebiri kutuyonsereza ne batuyonsereza akagambo kukuyonsereza kategeera gwe nannyini kiyonsebwa owulidde bakuyonseza emyaka ebiri oyo buvunaanyizibwa bwa mukazi omukazi atasaani awulira nti emyaka ebiri tasobola kugiyonsereza mwana agiraaleka okuzaala kubanga ebisaanyizo ebizaala alabika nga atannabijjuza kubanga nisa batugamba walwalidaatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada yutima rabaa nti omuntu ayonsereze maama omuzadde emyaka ebiri ddala singa aba ayagadde okufuna omwana kalibobbo
waliwo muyinza okuwulira nti abaana babaki ensi yabaki n'okuyonka kwakyuka oli oluyonsa emyezi esatu nga aggalawo ng'agenda ku mirimu ng'ono akulira ku mata ga bisolo. Ekituufu kiri nti tuzadde abaana abali akrabu ila alhayawanati min annasi, tuzadde ebisolo okusinga abaki abantu. Bisolo ebyambalanga ffe, ebisolo ebitufaanana ne maloboozi, naye nga mu mpisa liman araba an yutimma arraba'a, omuntu ayagala okufuna omwana kalibobbo yalyonsereza omuntu emyaka ebiri. Ye bwatyo Qur'ani bwegyetulambululira bye tuteekwa okukola bye tuyisaako amaaso nga tubiraba nga nsonga. Okuyonsa emyaka egyo ebiri nga wali wamulabirira era amusuza seyeepangisiriza. Allah baba agambye nti ekintu ekyo okukirya obulungi kyetaaga nga kikuze bulungi emyaka ebiri kiba kyakulya. Kitegeeza nti bw'okijjula nga emyaka ebiri teginnaggwa olidde kyakiki kibogwe. Amakulu nti abaana baffe bali mu bwakibogwe obw'ekiki ekya waggulu. Omwana n'omugamba nti ssatu bw'ogattako ettaano n'akugamba nti ekyo kyo mu butuufu kumi na nnya, ng'ate talowoozezza na kulowooza wabula ye ayina kukuwa buwiko ekituufu wamujjula naye yali tannajja. Eky'omukisa omubi ebintu ebyo tubitunuulira nga ffe ababitegeera ennyo, naye nnyini nsi yasinga obitegeera y'ensonga lwaki yabiyingiramu nga yagala tuzaala abaana abataatugwe mmalaka. Naye olwaleero omuzadde atunuulira omwana we naye ne yeekanga n'agamba omwana ono yandinkola ekintu ng'atera kyapulaani ng'omukola era n'akimukola. N'olw'ensonga eyo naffe nti obulamu bw'ensi eno bwonna Allah talina we yaleka gaapu yonna ffe twerowooleze. Mwana wattu niwe ku emmere togiraba ng'ennyangu, ggwe wagifumbye, ggwe wagirimye naye era yagiyingiramu. Nti bw'oba tonnagiteeka mu kamwa samillaha ne bakuyigiriza n'okulya. Naye olowooza bali basoma bisimillah ng'omujere gwatundumusa ebifi, ebifi biri buli bikoko nadde ojjukire samillaha. Daba obiraba ng'ebyomuzannyo naye wallahi Allah talina ke yalekayo kulu teyalina magezi geyatulikujjako nga buli kimu batusomesa samillaha, soma bisimillah ng'ogenda okulya. Okiraba ng'ekyomuzannyo naye ku kinaana abantu kinaana ku kikumi balumba bulumbi samillaha oyo gula. Okiraba ng'ekyomuzannyo muzadde kyatula n'abaana be nabagaa samillaha y'olumuwa ekyo okuli oba mucungwa oba kabalagala oba ki kyaleese muyembe ng'omwana atomera butomezi tayinza teri muzadde bali baseeka mujja bye batuzaalidde emisusa tayinza kumugamba nti soma bisimillah nkuwe, so ng'omwana alina obusobozi n'obwetaavu okugamba nti bisimillah namuwa wakul biyaminika. Teyatubala muntu tusobola okuba n'amagezi aganako mikono ebiri okubaako gwe tunaaliisa wakul mima yaliika ayina kuulira hadisi entono ennyo naye nga tetubazeemu magezi. Wabula bw'otambula gwe yagisoma ng'olimu amagezi n'otuula ku lujjuliro n'olaba munnammwe nga muli ku lusaniya ng'aliisa mukono gwa lefuti lw'ogambye eno emmere etulemye, ye ayoola aliisa lefuti nga mumuliisa right. Nye ekigambo right okimanyi? Right, all right. Ekigambo left ntikyo is left. Left overs biki biki left left tekuba kintu kukirekaawo ate right tekiba kirungi. Aha, saasoma nnyo oluzungu naye abamumanyi nabo bayinza okkiga. Ebintu byeyogerera byokka naye lwakuba nti bulutu yoloko wasoma all right tomaina right. Kale abamanyi oluzungu muba buuzanga right kiki ne left kiki, lusaalusoma nnyo ojja kulaba nga waliwo ekirungi ne kaakati tuwoleke tuwumbawumba tubikwatagana n'ensi y'obuuyi buli tuteekeko ensandaggo olunaku lwaleero
nabina muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatusomesa naku yatusomesa ebya wano ekituufu kiri nti mu nsi y'emyoyo naye yatutunuzaayo okwo yadde ansa baamugamba nabowako katono bwe baabuuza yasalunaka ani ruhi bakubuuza ebyemyoyo omwoyo ogwo gwatutabula nnyo wano sipefekana buli kati muntu ayagala okugutegeera ekibuuzo kyava mu bantu ne bakyambika omubaka omubaka n'akirinda okuva eri mukama we ne bamugamba kodi yasalunaka bakubuuza ekibuuzo ani ruhi ebikwatagana ne ruhi kulu baddemu bagambe ruhu min amri rabbi ekyo bakiveeko tekibayamba ekibayamba bataatagane nakyo tebajja kukitegeera kubanga ekisooka omuntu namukola wakholeka al insanu dhaifa si namukola nga amagezi ge tegajja kusobola kwetikka kintu ekyo min amri rabbi yo kiri mutwa allah wama utiitu min alilimi illa kalila ebikwatagana n'omwoyo butono nnyo obwatuweebwa mu butono bwe buno bwetujja tulembalemba nabwo ekituufu kiri nti bw'ogatta omwoyo ogwo nga guli mu mubiri essaawa eno yagala okutegeera ebiri mu nsi y'emyoyo nga omubiri gwawukanye n'omwoyo owulira ebitasoboka nga byetusoma kati ekijjongera okukakasa kye baakugamba nti eby'emyoyo mubiveeko temujja kubitegeera omwoyo nga guli independent n'omubiri nga guli gwokka byawukanye temujja kubaako kyemutegeera wabula omwoyo bwe gunaaba nga guli mu mibiri gyammwe nga biri bibiri mujja kubaako kyemutegeera bwe mulaba atambula nti agulina bwe mulaba afudde nti guvuddemu ekyo omugezi n'omusiru ajja kukitegeera naye ebikwatagana n'omwoyo nga guyimiridde eri n'omubiri guli eno mbadde mbasaba munsonyiwe temujja kutegeera n'akamu eno sipiidi y'ebintu byeri eri waggulu nnyo teri ayina kapasite ya bwongo mu gwe natonda ku nsi ajja bitegeera wabula obusammambiro obuwea ekintu ekyo nja kububayamba obunaabayamba okutegeera nti twerongoose awamu n'ekyo tuzze tusoma nti omwoyo bwe gwawukana n'omubiri gunonebwa bamalayika bennyini abaaguleeta ne baguteeka mu ssuuka nga ziwunya akawoowo nino n'essuuka zonnyini zetwogereza owulira nga tekisoboka kubanga kati essuuka n'eri gyeziri otandise okubuuza ebibuuzo by'obwewussa otandise okuleeta essuuka zino eza omwana ba baby show bamugye mu ddwaliro eyali agambye nti bireke yali akuwonyeza kuba ojja kubonyaabonya omutwe bamalayika bazze bagujyemu bakukubye naye nga gwe bakuba temumulabako olubale naye ng'ayimiranga bamukuba bagutwala be bamanyi gye baagujja ne baguleeta mu nnabaana kaakati be bagunonye wawoza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun okitegedde wava eri allah era gy'olina okudda ate tukutadde mu ttaka ate gy'olina okudda okugatta ebintu ebyo ofunemu baalaba ng'ogenda kubonaabona ate bagutuusiza mu kabuli bagulaze nti ejjana yoyiino ate bagugaziyiriza ejjana ate ejjana paka obeera wano emirimu gye mirungi tugikozeemu omuntu omuntu oyo emibi gwa yakola emibi tugikoleddemu omuntu akubobonga mpaka kegamba ogenda okulaba nga ebintu bwebiteeke wannaafe agenda kukutuka nga tabitegedde ebyo nno yensi y'ebyemyoyo allah n'akuyambako katono kaliilan n'akuwa ekifaananyi ky'omwoyo nga gukuvuddemu ngo patire omwoyo nga gulina gye guli n'omubiri ogubisse mu bulangiti ekifaananyi ky'okwebaka ekya buli lunaku ng'ofa n'ozuukira ofa n'ozuukira okwebaka kufa okugolokoka kuzuukira naye gwe tunula olabe omubiri bwe guba gwawukanye n'omwoyo nga twebase ebikolwa by'omwoyo gye guba gulaze obiwakanya oba bibeera nga byebyo byennyini nyini gwe bwennyini gw'obikola nyini gwo naye ng'obikola
oyinza n'okufaate ne weeziika ng'oli eri munsi eri weera otoofudde ate nga ne ku salaatul janaaza yo kw'oli naye ng'ate oli mufu kati ebintu by'ensi eyo yaga ila kalila sina gwe nawabwongo mu kukitonde kiyitibwa muntu kutegeera bya myoyo oli mu nnyumba mityana weebase ku kaloke wammwe mu kisenge kyo kyokka ate kati weerabye ng'oli mu hijja era ne mugikola ne mugimala mu kireeki eki hijja wagigenzeeko ne tikiti ne mulinnya n'ennyonyi ne hijja n'ogimala n'okomawo ne ku mukolo gwo n'obeerako ogenda okudda engulu nga hijja ewedde mu nnaku zaayo zonna kakati ebintu byebyo mujja kubonaabona nabyo bwe mubi nga mwagala mubitegeerere mu ssaawa y'omwoyo nga gulina omubiri restrictions ziba nyingi waliwo obukwakkulizo omubiri guno obuki waliwo ebintu bingi nnyo ebitasoboka kukoleka nga bintu byawukanye bamalayika mudakiika bakutwala ne bulipootinga ku ggulu muggulirewo awo nawunya akawoowo awunya ekivundu akola biki ani ayinza okubitegeera bw'otegeera lumonde ayidde n'onyigako oyidde ne mujjula ne mulya abaskalas ebyemyo mubindekere naye ngenda givunaana nga mazi ojjaawula n'ennyama wabula olunaku lujja kujja nkomyewe omwoyo gwa buli muntu mu nnyama yaagwo era osigala tobitegeera tikakati ennyama aligijjawa guli yagijjawa ani yagisaba ani ani yaleeta ennyama yo yali nnyoko pale ne nnyoko yakuba bukulu awo kitereke nekigenda nga kikula ani yakikuza nakikaddiya kalakane ensi eyo mugiveeko nnyo wabula ekikulu kye mba mumanya nti omwoyo omubi gwa kubonerezebwa ebbanga lye gulimala nga okola nagwo omubiri gukola n'omwoyo gwagwo ebyambyone wano ebitagwatagana ku Qur'an nja gubonereza nguteeke mu muliro ate gwo la yamutu fiha wala yahya tegujja kuba mu bulamu tegujja kuba mu kufa kubanga ne kufa ngenda kumutta kati bwetuuka okutegeera ne kufa agenda kufa obwongo bwa nnaasi buyinza okutegeera ekintu ekyo nti ne kufa bagenda kumutisala tumulabe ng'ali mu kifaananyi ky'endiga ey'ebiganga abali mu jjana bagitunuulire abali muliro batunuulire bagala mumutegeera ntumutegeera bulungi kuba twamulaba oyo yennyini yeyatutta tuka bisimillahi allahu akbaru ne kufa afe ye naawe kofuulabe kasi oli muliro ensi y'emyoyo bannange kaakati ekiyama ky'omuntu kitandika ddi nasi ekiyama omuntu akitandika ddi oganda kati ndi munsi yakiyama katulabe hadisi ekuyambeko nabiyuna muhammadin sallallahu alaihi wasallama dumu aba asomesa ne wajjawo omusajja arabi yabaka kungube mulunzi mulaalo arabi generali baalinga balaalo mukisa z'abalaalo muzimanyi budde bonna ebintu byabikola speedi addayo ku bizinensi ye gwe batumyeko mu tawuni ajjira ku gaali ng'eriko n'omuggo nesuuka kati baayitako ku muzikiti ayitawo luki kyebaava bagamba imaamu ono bw'osaaza ng'abantu oyanguyanga kuba mulimu ba arabi abaddayo emityana ali ku gaali nkuba agibaze mukuba kati kano kasaala dhuhuri agenda gigattako ne asiri addaka kati imaamu oteeka okuba mu bwongoowo ng'abantu bonna abali mu ggwanga muno mwebaligwa abasaaza si kufiira ku bantu lakeesooka oli ku jjuma n'osoma yasiini ey'okubiri n'osoma tabaraka era nze kubulirawo nti ejjuma ejja zesisaazibwa bantu batamanyi kye bakola kyava agamba arabi bw'amala okusaala n'abuuza omubaka ekibuuzo amufunye omukisa ddeyo eka baabuuzanga nnyo ate nze bannyumira nnyo kuba babuuza ekintu nga bakijja ku ntobo ya mutima si kino kikumala budde kyabaseeka mujebe yabuuza ya rasulallah ti ogenda ŋŋenda ekiyama kyo kinaabeerawo ddi
ekibuuzo gaggadde ekimata ssaawa ngenze erimu yeninawo si ey'amaanyi ekiyama ky'otusomesa kyaddi yasaluna kanisaa nabbi tebaamulekeraawo ssebwe buli kibuuzo kyonna baakimwokyanga ekyalemanga allah yayingirawo yasalunakani ruh bakubuuzizza omwoyo allah n'ayingirawo nga takisobola kuli ruh min amri rabbi wamautitu min alilimi illa kalila kati ono kyamwokyeza nti wamma mukadde wange ogenda ngenda naye ekiyama tukigwamu ddi nabbi mu bintu byateekwa okuba nabyo ebintu bina buli nabbi aba nabyo assidiku waltabligi walamana walfatana ateekwa okuba sidiki n'amazima walamana obwesigwa watabligi okwetikka kye baamutumya kituuse gye baamugambye kukitwala walfatana akagambo lfatana kategeeza okuba n'obwongo obwekiko ekyenjawulo tunuulira enankale ebibuuzo byabiddangamu lumumujja byajja ayagala bamulaamire namuka ya rasula llah nze ngenda nti njagala onaamire yakantu akagenda okumpisa mu nsi muno emirembe ate nekwafira nga allah ansiimye nabbi alfatana okutegeera okwekiko ekyenjawulo buli muntu yali amumanyi mu mbeera ze psychologically nga ate buli muntu alina ekibuuzo kye ekimusaanira ne ansa ye naye kiki oyagala ki nti njagala kuwangalira wano obulungi nekwakhira namugamba ansa la taghdhab tonyiganga omusajja nagamba banyogere yakalala yasaba kimu alinga awulira tikye bamugambye bamugambye kyakito era kyasiiba agamba abaana ewuwe ate bamugamba muti ebya bulijjo nabbi kyabagamugamba nti oyagala ekyokubiri nti ye la tagba tonyiganga naddamu kyekimu nagamba mpe yakalala namuddamu kyekimu la tagba nabbi yasensinga nti eduniya yoona okumufaako n'akhira efe eri munnekya ya busungu bwe tulabangayo ngaomukazi mulungi naye nga baaba alina akamwa alina kye bayita allah yamuggulirawo yamuwa amanda mapya buli lwayogera tegalina kye gakenderako eye nga mubalagavu naye datagdab kantu katono nnyo nga kamujja mu mbeera allah bw'akola omuntu n'amususa obulungi noonya alina akantu wali omwana yayimba oluyimba nti buli muntu n'akazeeke aka n'abakyala balina n'abaami balina obuzee bwabwe n'abakyala n'obuzee bwaki akaze omukazi bw'asukkanga obulungi onoonyanga akazeeke akabi aba n'akabi ejjo akenkana levo y'obulungi bwe allah asobole okuteekako ekigezo ekyo olina obugumiikiriza obunaagumira kali nga bweweegombye kino omukazi mugumiigiriza muyonjo mulungi naye agwa ebigwo ekyo kyangu kyobuli yoyoza agwa ebigwo muba muli awo omulya n'agwa mu mmere n'asamba onoosobola obulungi buli bweoyagadde onoosobola obugumiikiriza omuganda kyava ayingirawo n'agamba ekyagaza omubi omulungi takimanye era takya kimanya obulungi sidya oli mulungi naye baaba olina kye bayita omumwa bw'osasambula omusajja obanga asoma amawulire balnabba oteekamu n'ebisoko abantu ne bagambako naye kadija tetuganya allah yakuwa figa naye omwana wa munoono omumalako ennyama nti nze muzzukulu wagundi ti ewaffe ne maama avuma nesimanyi lwaki abantu tebagumiikiriza taata nga yagumira maama bavumanga taata naawe neweewuunya daakirina eryakulireene ewaffe ekakunguwe ririgandi teriddose
tebamutu abakazi abalungi ennyo bafiira mumizigo obakitegedde tekula nga yeepangisiriza bagula buguzi olinaagula nadduka nula nayingira nadduka batera okuba n'amannya small black kasoolya abadduka bubayirwa obunnya bwabwe brown berebere bwowuliranga obunnya obwo ng'omanya ti black abeera black naye nga alina byute ye muki mu black ye kakazi kaddugavu naye nga keeko batera kuba mu mizigo gyabwe batera okutunda ku mwenge obulungi buno buleeta abanywi omanye abantu ba bizinesi kiringa kukola petrol station yo bakola woteeri oleeta omuntu anasikiriza baki so sikuleeta agoba arabi bwabuuza ono yajja yabuuza ekibuuzo kyayagala kgenda akyokyeza omubaka bwayamba n'abaliwo abatasobola kukibuuza ekiyama kyo kyaddi yasaluuna kanisa ayana murusaaha nabbi yayana okuwulira ku levo yo arabi ekibuuzo kye n'amugamba yalabamu omwana omuto ali mu ddalasa kabooyi n'amugamba nti yaishu hatha singa katonda oyo amuwa obuwangaazi tunulira omwana oli bwabuuza ekiyama teyamuteeka mu levo ya kiyama nti allah yabimanyi aa ono ayagala kino agende nga nawe nga tunuulira omwana oli oli boy boy nti kali awo kasomanga mu p3 p2 naga nti yaisha hatha oyo allah baanaamuwangaaza owulidde lam yudrikuhu alharam taligenda kutuuka mu myaka gya bukadde kujjako kamat alaikum saatukum buli omu ajja kuba mu kiyama kye buli ali wano ajja kuba ali mu kiyama kijja kuba kyake oyo mwana bw'anaatuuka 7 mwenna abalina 5 bentudde nabo wano mujja kuba mu kiyama olaba levu y'okutegeera andastandingi ate eyo yali emusandira naye singa yamuzza mu levo emugamba nti ekiyama tujja kumala kufa bwe tumala okufa tuyite mu adhabu lkabiri ebyonoolabirayo bijja kukutegeeza gye tulaga safaari omusajja oli obudde obwotabulina ekyokubiri levo y'okutegeera takolaki tagirina ajja naye kagga nti ekiyama okyobuuza nti oyo omwana bw'anaaweza 7 mmwe buli omu ajja kuba mu kiyama kye kyovula neseeka oteeka okuba omuntu ategeera ababuuza ebibuuzo tubaanukula tutya ndiseeka mubuuzi nti ate tuseeka luli watwanukula bulala nti nakati bulala nsinziira kwani abuuzizza ansa si buli muntu nti buli onja kuba mwimu singa nkubuuza osoma kyakumeka nti ni mu p3 nti enga ekigambo kyobuuzizza nti obadde yagala kumanya kigambo ki nti mbadde mbuuza mu qurani ekigambo waliyatalaffafu kitegeeza ki golooza oyo mwana wa p3 mwanukulenki kibuuzo olina okumuhandolinga n'omugandi mwana wange nti yongere okoleki sakuganda wano mwana wa p7 yanga nti sekankana jakutandika kuvunula kurani namugamba nti omulimu gwoyolekedde mulungi nnyo era munene naye egira ogeraki ogira oyongeramu nyinza okusanga naffe nga alina obudde bwe akubuuza ekigano seka ndi mukuvunula kurani naye wali yatalapafu kinsibye nsiina ansayo sikirina kyekyokka ekinsibye ddala bwenkebera nga wali yatalapafu yekka yakusibye fasa yakufiikaku mubwa onookiyitaku oba ogenda kubeera nga buli kyotuukako nkubira essimu tubeera tuga tugiwandiika naawe oba kitegedde buli muntu ne levo ye badde ntambudde bulungi otuuseewa
ndiku amma enti abantu bambi baagala ebintu ebirungi naye si buli kirungi nti kya buli muntu buli muntu aliko ekintu nsinza genda mu spare ya nyonyi nga njagala mupiira gwa nyonyi era bwe ntandika obabuuza nti banna sipeya wano mu Kampala emipiira gy'ennyonyi bagitunda wa abantu bagamba nti seeka kati alabika mumwegendereza ekibuuzo kyabuuza kiwanvu ye kati muba bukulagiridde nti kiri ku luguudo gundi ogenda kukolayo ki kale buli bantu babantu si buli kibuuzo nti tukyanukulira abantu bangi batuvunaana seeka mwasoma eddiini naye mwewulira n'eddiini yammwe nedda bambi obwongo bwo ku kyoŋŋambye bwe nkugamba nti sikimanyi baakusaasidde ekimu ku bibiri nnyinza okuba nga kyombuuziza sikolaki sikimanyi ate abantu bangi tebakkiriza nti birina bye tutamanyi bwe mugamba nti sikimanyi nti gwe bwotyo era bwentyo saanukula ki sikolaki kiyinza kitya okukulema nga ate nze nkimanyi kati gw'oba ombuulira nange nkuyigeko toyagala kwanukula bibuuzo byaffe oluusi mba nkusaasidde nga kyobuuzizza obuuzizza mazima ki ne mpetera awo nti sikimanyi kubanga oluusi tekiyinza kukuyamba bambi oluusi abantu abasinga obungi bagenda ne batubuuza ebibuuzo nga balowooza babuuza byamagezi nnyo naga nti kati seeka mbuuza nabbi Ibulayimu muliro yavaamu essaawa mumeka nze ataaliyo ye kale benze kubuulira kirina kyekyongera ku ibaada yo oba ogikembeeza amannya g'aba ashaabu lkahafi gali ameka ogatwala wa sigali mu ibaada bwe omugamba nti sigamanyi nti ogamanyi naye otoyagala tubuulira gwe mbuuliraako gwe bakubuuka nti baba nakubuulira onombuulirako tegalina kyegaseeseetula kujja naayo wadde okukuba mu muliro kati allah ebitatuyamba yabireka kakati nagamba bagamba nti omusajja oyo abuuza ekiyama na bano bonna bawulira banne kuba arabi bwe yabanga abuuza abantu bonna nga beva mumwesega babanga bamumanyi ntiendi ono alabika ddayo myanjiaaeo ate oluusi yayambanga ebikwasa ensonyi ye byakubawo ebyabalemedda babeereyo balunda nagamba bakama nti nze oyingira mu kibuga ebibuuzo byange bisatu ngenda nabyo ye taliiko kugamba nti ono asomesa kamulinda amale ayiwa akulembeza nnyo obwetaavu bwe ku byabala nabbi ne bwaba aliku pointi yasituka n'ateekawo kuba ba abantu ewaabwe mukyalo ebyo tebabigiraki asituka musitu zino ate obula omusulo gwe gwaluma teyagenda wali mu nsonda akomewo mu ddalasa agenka mulaokufuufu ebigambo abyagala tayagala bemuyiteko ate omusulo gumukutte kati ogattawo ayina okumala haja mu nsonda y'amasigidi eno akunkumula baagiraki abantu baali baagala irimu tebalingammwe kaana afuluma ebwembw akunkumule ebigambo tayagala ate kumugiraki kumunyumiza kuba ayina okudda yanyumize banne era bano abaali bamukangakanga ate nabbi beyalagira nti mutwale amazzi omuzeeyi wayonoonyi namugambe mwana mulenzi olina empisa toba kuba na mpisa tewali ngaye nti genda leeta akadomola bano bamujami muzeeyi leeta akadomola wali amazzi mutanka otekewo oyonoonyi ate nkakasa ayinza okuba nabbi ngeri gyeyali alina fatwana entegeera ey'omunda yategeera nti olugwe nga mutuma tajja kugaleeta ayinza okudda n'abeerawo naye n'agaana kyeyava agamba bano mugende muzeeyi wali wayonoonye muyiwewo amazzi muzeeyi ng'atudde aluma mbaazi n'agamba mubadde munnekyangerako kaba balagire n'oggayiwawo empisa z'abaarabi muzitegeera bulungi baba n'obugumu ne allah yagamba nti al arabu ashaddu kufran ti bweoba oyagala abantu abakalubanga amayinja genda mubalaalo waliwo ne hadisi yagamba nti bwe mulabanga balidde obufuzi ti ekiyama kyammwe kibeera kiyingiddewo usimanyi olengere ekyo nakyo kika kya kiyama fakhbirna an amaratiha
nabiba mubuze kiyama muhadisi ya Jibrilu nabagani Jibrilu amubuza ni kiyama kia dinti malmasura anabia alama ya sayi koro baso mate kiyama kia rasikino kiyama mugante kiri wawo kwa tuose na ye mburi langa kina tero kubawo na ayu wawo agandi mburi la waba baku tentebe te na mufunu obutambala bwa amaziga iyaishu hadha onubana wangara hadithi ya Jibrilu wemja sadakta mgari sadakta amarati hadha hadithi zombaka sallallahu alayhi wa sallam ya yanu kuranganga buli mtu amwanu kula mudarali omuto wangu ono kamanzi wa maziga jona mwogeddeko nenera bile simu ya bantu ne bantawanya esimu ya muganda waffe agula maziga eri 0784 chenda mukaga chenda mu mwenda ana musatu 0784 chenda mukaga chenda mwenda ana musatu omukubirako n'omusaasira n'addamu essuubi muganda waffe amaaso amaziga gagwamu agula magule kale ekyo tukirabye naye ombaka sallallahu alaihi wasallama yalina adhikari nyingi muzo nga tumaze okukakasa nti okufa yentandikwa yaki yekiyama kyaffe Allah yatugamba kullu nafsin buli mwoyo dhaikatul mauti gujja komba kufa lwaki yagamba buli mwoyo aina atatugamba nti gujja kufa yagamba buli mwoyo gujja komba kufa guinayo principle yako la ya mutu fiha wala yahya tegufa teguba mguguligo kullu nafsin dha'ikatul maut buli mwoyo ogukulimu ogwo gujja komba kufa okomba kufa nti gujja kwawukana na muki omubiri omubiri gwo gujja kusaanawo nga gwo naye wa mwoyo era bakugamba gw'omwoyo inna lillahi wa inna ilaihi gye bagujja gye baguzza eno ennyama teddayo abaguliita balina gye bagujjira gwe guddayo tukakasa kuddayo kwagwo kasa kutuvaamu guddayo gye bagujja abaguliita be bamanyi gye bagujja be baguzzaayo oba okutegedde naye gw'omubiri bagamba minha gwina principle yagwo minha khalaknakum omubiri twagutonda mu budongo wafiha nuidukum tujoguze era tubeerawo mu kuziika waminha nukhrijukum taratan ukhra tujja gukomyawo ku wave 3 kati nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti kana nabi sallallahu alayhi wa sallam nabi yalinga ayogereddwa eno oba dhikiri eno a'udhu bi'izzatika alladhi la ilaha illa anta dhillani newogomeeri allah jalla jalaluhu kunyini buyinza nga nsinziira mu butale mwabwo mu buyinza bwo mu butawangulwabwo ontaasa okubeera nti ombuza anta alhayu alladhi la yamutu waljinnu walinsu yamutuun gw'omulamu atafwa naye omuntu n'amajinni byakufa omuntu n'amajinni bikola ki yego wadde okimanyi n'amajinni gafa zikiriya nabbi egambye anta alhayu alladhi la yamutu waljinnu walinsu yamutuun gw'omulamu atajja kufa bwobanga oyagala obulamu busaba oyo nnyini bwo abulina obutajja mugwako tajja ye kufa naye jinni n'omuntu byo bijja kufa oba okutegedde kati era saagala nnyo olumba ensi y'amajinni tekwatako kuba toli jinni nti jinni be lifa baliziika wa olidde yali abize ennyimbe
eyensi tetukwatako yensonga lwaki tagitunuuza nnyo batugambye ffe baatutonda muki mu ttaka era mwe bakola ki mwe batuzza ejjini teryatondwa mu ttaka lyo lyagamba khalaktani min naari wa khalaktahu min tin kati bwe lifa baliteekawo eyo kyebikwatako kuba tebikuyingiza jjanazi bikendeeza eyensi bagambye bifa naye bwe bifa ebyo tebitukwatako ekitegeeza nti ebitatukwatako bingi bye tutamanyi egyo emyoyo gireke negyo nagyo giri mu nsi yaagyo ne bamalayika bali mu nsi yaabwe naawe omuli muntu mu nsi yo baakuwa ebikwatako bikumala baga nti let the sleeping dogs lie embwa ezibese tozuukusa mbwa yeebase ojja kwereetera ebizibu edda bakadde bafaaga don't travel the travel for the travel travels you leka kusiikuula bintu binaakuleetera buzibu ebyo allah yatukubako ekibaati ensi y'amajinni erina bweri bamalayika balina gye bali gwe bakuwadde bibyo oluwombo olulwo oba otomedde lwa binyoobwa koza andi wesiteekamu bya mawulidi allah n'atugumya musaba y'okufa kuba abatugambye ffenna tujja kufa aya nnyingi n'agamba wama kana linafsin an tamuuta illa biidhinillah surat ala imran 14:5 nga tuwunzika ensi y'emyoyo tuwunzika tukugumya nti buli gw'olaba atambula buli ajja kufa munene mwavu mugagga mulema mulwadde awangadde mulwadde oba talwadde baali bamukubye ku mpiso oba tebamukubangako yali anywedde ku ddagala eggande mumbu abazungu ajja kati beera mugumu maama tugenda okitegedde wama kana linafsin an tamuuta illa biidhinillah teriyo wano omuntu ajja kuva mu nsi okugjako nga allah akimanyi era akitegedde era nti bwe budde bwe bakugumya nti lwolifa lwe olulwe nnyini nga tonaba kutunuulira ki kikoze ki kikuse tebonaagamize kagumba bulijjo ogamira n'onywa amazzi ne kagenda ate ne mukufuluma tokawulira naye allah lwaligere oligenda kunywa mazzi gagende we gatagenda bulijjo kyanywedde bunywi mazzi naffe edduuka olyo liiseemu ebifo bimeka towezeze ente ebbiri naye lwali agala ofe ekifi kwolwo lwolifuna empagama ne bakuwutula ebikonde mu mugongo nga kyeyongera kwenyweza so nga bulijjo badde bakuwutula nga kivaayo ate ono ali kukuba engumi mu mugongo kubaga ni musajja obuse so nga mpagama yekuse ni musajja obwedda muwutula tumugalekera awo oba ekifi kimutu ga kimutu ngate kati afe ekifi nga wetuli biidhinillah awaliwo wama kana linafsi an tamuuta illa biidhinillah tewali afa kujjako nga allah akkiriza nti bwe budde bwe kitaaban muajjala buli muntu alina kalenda entongole subhanallah daba omwana wo bwakusoose afiije ku myaka 2 nga gwolina 8 era n'okakasiza ddala nti allah tategeereka wali oyagala obeere allah waffe otegeera nnyo twalinywedde amazzi allah ategeerenga ggwe kitaaban muajjala atwala akato ne maama waako babiri aleka akato maama n'amutwala oidi nga talina gwe yeebuuzizzaako kwolwo mubadde mulinda kaana babawadde maiti yezi zimufunye kitaaban muajjala allah yamala dde okkigera nti kalenda yammwe gwolifa kuzaala omwana n'asigalawo gwe n'ogenda oba nemufa babiri kitaaban muajjala buli muntu alina kalenda ye eriko obudde bwe ajali kitegeeza budde kitaaba ye kalenda olina kalenda eriko obudde bwo si kuyita wala wakkuba oti gwe emotoka kyezibazita kukoona oyitira ddala eno ku bisuli ne bwolikola otya
babantu bonna bafa kisibye nti bebagamba eyo yenyini gyolaza ate gyolaza ate yewaliki infact hadisi wano ekija kujja nti Allah je by the way yino keeyitirewo ddala naafe ndaba abadde yeesunga nnyo okuyita mu bisubi agambye nti idha arada llahu taala Allah bw'abanga yayagadde ow'ekitiibwa kabuda ruuhi abdin okugyamu omwoyo gw'omuddu bi ardin nga ayine ku nsi wano w'ayagalidde eyo mu nsi ng'omwoyo gwe balina gwejjira mu Masaka nga toliwo emityana jaala lahu fiiha akuteerayo emasaka biha haaja we bagenda okukuggiramu omwoyo akuteerayo haaja bakutondera kufiira mu lyato naye mbutuufu towangalya nga kwogera n'amazzi ogatya omupiira gwa ssingo gye gujjidde bagenda kuzanya ne sisi nakukolera enteekateeka sijjakgenda nti nze nkusasulira okulya kwange naki bakwanguyirize we bagenda okukuggiramu omwoyo ku budde obwo bwennyini ku kizinga kyeddolwe kakatisigerekakoddolwe omusajja weddaaga tajjakgenda talina ssente ng'omunaamulemeddeko si yaddaamulemerako baabadde bamwagala mujjira mu ddolwe ne bateekawo akapiira kasingo nessese ate ani yamuwadde sente yagale talina sente ndi munne yamututte Allah waayagalidde okujjira wala taddiri nafsu bi ayi ardin tamuutu teri amanyi waalifiira abaana baffe babazadde ne tusoma nabekakungube agenda okukubira ng'ali Scandinavia korona gyamusanga bwebaga muzeeyi mulambo tuguzze muyinawo ku sente mumuteeka eyo kubabugenda okwetunulatunulamu ng'ate yabadde abayamba kuyidi yaleeta sukaali bikiikaka nti mumuziiki eyo wonna nsi ya Allah yafudidde eyo mu Canada waggulu ku kaalo tikiriti akati eyafiridde tikiriti tumugeyo tutya mubanyina basaddaamu eyo gyali kairo tagamba nga nze banzaala gindi munziikanga gindi kituufu naye ani ali bwetika akujje tikiriti bakuleeteeka ku ngubi weteekeeyo nsi ya Allah kati Allah bw'ayagala ofiira awantu nga we yakutondera ojja kufiira Makka gavumenti gyejjira nti bagaba hijja za gavumenti naafe wenyigeewo gwego basooka ku lupapula nibe basalako abanaagenda nti kati bangi gwego basooka okugga nti gwe tetukusalako olidde pulezidenti yatuwadde hijja ziri kikumi naafe ku luno ogenda mu buli ngeri yonna akukole n'enteekateeka n'obeera ne kaazi n'alyoka akuwa empapula zo ezizo zo tezijjira ki togenda ku hijja olumba ajaali ng'eyita mu ki mu hijja ogega naafe alina omukisa siseeka si musuubuzi naye wedda ne bagamba nti bano tusigajja bwe bati nga yasooka okusomwa mpozaage obudde bwe bugize eki tutuukaku arafa nti bwe bamulinyidde kasita afiiridde mu kifo kituufu buli Allah waabanga yagera nti ojja kuttirwa mu bbaaya bakukuba ekicupa ekikuba luloge ogenda kuba naye tokimanya akuteerayo haaja oba kitegedde akuteerayo haaja wano bwewandiisa bulijjo mu magye ne babakebera amannyo ne bagira batya okukakana nga amannyo go gonna ogalina mpozi ogenda okufiira e Somalia tewakuula linnyo noga nti singa yali yakuula ne bamwejjiramu awo yandi ova e Somalia baana bagenda okukuba lisookerako ggwe niye oteebereza omuntu gwe bazaaleeka ku ngube kukalonna lutuntu engeri gye bamutidde e Somalia bakuteerayo haaja naye nga kivudde ku bbaluwa ye ya P7 gye wakola obulungi n'obutakuula mannyo oluusi okuyita omukisa nti munanga ab'emikisa bo bayiseewo ne bano ne bagenda ku basawo naafe lwaki gwe buli kyokola kyanguwa buli kyokola kola mangu
ayanguwa amale yoliziki kubanga somali ya waliye ngumizezi za dola mba malozi kusasulo ofwe akiba zikubaleko kale urusi nzo kubanga unona yoliziki ya abana guofireyo government esasule sente z'omufupa ziwe banna mwandu mumurambo kulaba riziki wetambula ti government yakuwadde enteekateeka y'okuziika nakini namwandu nemukubaliza obukadde bumeka olaba wafunye mu bodeyo olwo bodeyo abantu zebafuna mu waba nezigenda adara nga tolina kyofunyeemu nemuziika omuntu nga baba wamabugo enkumi ezi omufwato saze ate nga yasuzeewo wamenye teka ati ne business ne kusala ate bakubanja omukoye yawadde nyingi yawadde ebiri kitundu abeero si nkumi satu kakati mufuna bakyona azitoya ati nagamba ayezo nkulu mama kana linafsanta muta illa biiznillah kitaba mwajala waman yuridi thawaba dunia omuntu ayagala okungula obulamu bw'ensi eno nuutihi minha tumuwaako ffe ketukolaki gwe nibuga nti nze sijja kusala yadde kusiiba ngenda kwetooba kusiika capati tojja kusuuka capati ffe zetwakulagira kutunda lunaku emabega waliyo akontrolinga rizikiyo kobeere nga ebyaffe tojja kukolako n'ekimu tolina budde bwaffe kakasa nti ate ensi yaffe ffe tukugererako obutasaala bwo si bwe bugagga okusaala kwennyo sikwe kujja okwavuwaza olw'okuba ogenze kusaala avulubanira ensi ffe tumugabirako kye tuba twagala yadde amagezi nuutihi age nuutihi minha ffe tumutemerako si magezi ge si maanyi ge abagezi bameka abali emakerere ng'engatto zaagwa olubege ate nga bebakulira bizinensi bebasomesa as business naye nga mu business tayina nikyamanyi okugjako omumwe gwa sigala ono muzeyi murupi yayinanga babagiranga kamaaso ki kamaaso sikolo ng'ali ku gaali naye basomesa bebayitamu nuutihi aga nuutihi nahnu nuutihi minha si yonna minha ffe tumusunulirako otya nga akusunirako toba na choice kugamba nti kiri kyenjagala nuutihi minha gwayagala okutoba n'ensi ebyaffe obisuule kakasa nti nnyini nsi amaze okulayira nuutihi minha ffe tumusunirako kyetwagala so si tetumuwaye nga bwakola ki goza singa bintu byali byagasingoza mujja byalina piki enkami nini mwanaga sijja kusaala needimye sijja kukola ki nikatika neekalakaase nuutihi minha ffe tugaba kubiringa ensi ojagala nnyo naye abajigaba ffe tujigaba ffe tukuwaako nagamba waman yuridi thawaba al akhira nuutihi minha nayagala akhira ffe tutema kali bwotegeera nti ono yatema beera mwetowaze gyali sikulwanga ayinza okukutemera nagamba kul bagambe law kuntum fi buyutikum ne bwe munaagaana okutambula ne mugaa nti mujja kuva waka muli mu lockdown temufuluma munyindo muzisibe allah ga kul bagambira abo abasibye ennyindo nga bali mu lockdown yenno mudduga bwasibika bamugaye nti yambala ennyindo kati ekibuga kyonna abantu ennyindo baazitadde gwewaleeta ekizibu kuli bangambire abali mu lockdown law kuntum fi buyutikum newe muneggalira mu nyumba nemugaana okufuluma n'ennyindo nemuzisiba n'emimwa labaraza alladhina kutiba alayhim lkatlu ila madajiihim bajja kuggulawo ennyumba baveeyo bokka obudde bwabwe kitaba mu ajjala yaabwe eri beetuuse bagende we banaafiira wonna era singa korona ye yali atta tewalisigaddewo omusawo n'ogwo kubanga bebaaniriza abaki ate bebasiibula abagize ki abawonye buli lunaku
ni mama ne bobo sibe nyindo nagenda mu aya endala n'agamba mu surati ennisa savum mu munaana aina matakunu yonna gye munaddukira allahlala pikira nonandi atumalidde mu ddala aina matakunu yonna gye munaabeera anainama okuinama aina matakunu beera yonna gy'obadde weegalidde mu nyumba ennyindo ogisibye bw'ogenda kuwangaala mutafa yudrikukum lmautu walumba jabba kukunulayo ozansisigenda Kampala kunsiiga bulwadde kale tojja kufa abe Kampala kabaggwewo amaduuka gonna bagakuwe aina mugenda kufa ndigwe beera kuno aina matakunu yonna gye muneekukuma loko dawuni gyeneebasanga yudrikukumul mautu walumba amanyi yajja kuba kukunulayo walau kuntum fi burujin mushayyada ne mwemunaaba muzikalina ez'ebyuma nga mutumbirize ebizimbe ebyamaanyi korona talina waayita maama aya endala neegamba nti suratu lanami hatta idha jaa nkaaga mu bbiri hatta idha jaa ahadahum lmautu omuntu ayo gye yeekukumye malayika walumbe bamusanga wega assalamu alaikum ate weekukumye baddugale wale wano ku nsi omuntu atusinga amagezi nga yawangadde nnyo lwakubeera nti yewala walumbe omusajja oyo gobula alina emyaka 8 oba omukyalo oyo nti buli awali walumba addukawo kaibwe muba timumuyina mukakase nti ab'amagezi bayise wana batayagala kufa ne mbatwala n'agamba nti agambye atya hatta okutuusa idha jaa ahadahum lmautu omuntu walumbe bw'amala okumusalako tawaffatuhu rusuluna abamutwala bajja abagenda okumugjawo wahum la yufarrituun tebalina kyebakola nakifanjagala atafriq tebalina kyebakola kyawukana nekyetubagambye kukola bakola omulimu gwabwe ogubaleese wonna we baba bakusanze oba bakusanze oteekayo kifi muli ku lusaniya bandibaga nti bambi abadde tubadde tulya naye ngaalya bulungi agize bugizi abantu baloga akugambye abatume baffe bwe bajja ng'ogubaleese kuno naggwe hum la yufarrituun tebasobola kukola bye tutabagambye atafriti ye muntu okwekolera n'ava ku mulamwa n'akola ebiki thumma oluvanyuma ruddu ila llahi maulahum abantu ne babadde babazza eri allah mukama waabwe lhaqu wannama ddala obadde ne mukamawo ku mulimu naye nga si waddala takulinaako obuyinza bwankomeredde ka ne bakuzza eri mukamawo waddala ala lahu lhukumu abange oyo yalina okulamula ku ffe wahuwa asrau lhasibin ate ye mubazi sipiidi asinga abaali babaze tulabakuma akabala sente mu bbanka kalwawo nga allah yagambye kukubala empapula z'obulamu bwe baziteekawo ne myaka 8 oli wa mumuliro omulala myaka 8 oli wa mujjana the asrau lhasibin kulaini abantu bayitawo ku sipiidi na aya endala neegamba surat larafi tuwunsika ebintu byeri tugume 34 walikulli ummatin ajalun buli mulembe gwina ebbanga eggere aba19 abasigaddewo balime olowooza bwe babala bakyali bangi 19 9 19 3 2 4 bakyali bangi abaataano bagenda nabo bengera bwe batunuulira abaagaga 9 6 9 agambye likulli ummatin ajal buli generation eyina ebbanga lyayo abazaalibwa 1922
kati abayina emyaka ataano bwe tuyita bajjajja buli generation yeyina omulembe gwayo obudde bwayo kati kati genda otunuulire ewammwe gye bakuzaala bw'oba oyina emyaka nkaaga kizibu nnyo okuba ne bataata baabata abawera ng'olina nkaaga abasinga obungi bakoze eki basenga abo ne bakitaabo abasinga obungi oko bw'oba oyina nkaaga ojja kwesanga basenga abo ne bataata bo abato sinakindi n'owaakuzaalira ddala abasinga bali ki eyo generation ekoze eki egenda kuggwawo so nga kati olabayo abayonka ne be bazadde abato nayo generation naye ejja kutuuka ekiseera ekole ki abo bolaba abayonka bajja kutuuka mu 2015 mugumu bano betuyonsa kati bazzukulu baffe 2015 e generation nebawo bonna boolaba mukampala bangi baebopi bani abalina sente ezibuliro n'olulindo bwensimbi nabo bajja kuba batambuddemu kati allaga nti waliwo lwatutwalira mu individuals naga nti kullu nafsi buli muntu ajja kufa waliwo lwatubalira mu mugeto generation osanga munnogo mwasomanga naye ne mukuba akapiira mu primary n'omuganda yate gundi gwe kikyate bwengaate generation yaffe ogiswazizza nnyo empala agikindikidde agisibyemu ekyayi ate n'amala n'agifunyamu egiriki enywere ate ensawo eziri ku mpala ennene ez'emabega azitaddemu emisu ebyoke n'ebifumbe burayibu kiki bya muli mutyandi byetuli asigaza amannyo asatu emindi esigala muli kusi tunuulira bannobe wasoma nabo mukyalo oyitayo okwo olabe allah agaa nti generation waliwo embabalira mu generationes nga ogwo omulembe gujja kuba gwogukozeki kakati ffe abali mu myaka abagenda mu nkaaga bakitaabo abasinga be walabako bafu ne basenga abo era obala basatu bana bataano si ggwe wekka ne be walabanga ku kyalo abasajja abakulu baafa si bwe kiri bamiini bagenda ne bakomyawo ebyafaayo abantu ne babiku n'olaba amiini nga muvubuka n'abasirikale abaaliwo nga bavubuka nooga nti baali ku mulembe gwa miini nga basirikale bavubuka bakuba abantu kibooko abasinga obungi kati bwe baba weebali okubeerawo okwabwe tekukyayamba ggwanga wabula bafuuka mugugu eri bannyini bo museeyi talya tayagala kulya naye nga yali nga alya ebyenda byakoowa kyava agamba nti likulli ummatin ajal buli generation eyina ekiseera kyayo ekigere walikulli ummatin ajalun buli generation wegenda otuli bwewasoma nabo P7 generation yammwe batandika dde okuwandagala bwokyasigaddewo tewasoma nabo senior 4 olidde batandisa okukolaki tewasoma nabo senior 6 bangi bafudde mwe mukyaliwo olidde olooza obote beyasoma nabo P2 wasoma nobote P2 abasoma n'amini P6 kakati bwobulaba buyonko obwo obulaba otunuuliranga nnyo omuti ku muti kubeerako generation zonna kubeerako obukoola obuto bwakazaalibwa ne butunuulira generation yazina kubeerako ebyengedde ebikoola nga byengeredde ddala nekubeerako obukyalina guriini ne yero nekubeerako obuwala tekubeerako obuyonka tekubeerako obwa P3 obwa P7 obwa senior 4 n'obuli ku PhD nga ddala mu butuufu kibuyaga nga yazze nga wankuba nekasigalayo weewuunya naffe korona bwatuyitamu ne bagamba nti abasuubusa okuva ku nkaaga eyo kibuyaga ayiwa buyiiyi
bwomuyita mugaseeka mujabi osaana kukola shukuru shukuru yaffe tugyetaaga walikulli ummatin ajalu buli generation ziyina wezijjo kati atubalira mu mirembe abo ababadde bamaama ne bafuuka bajjajja sinayo linnya ddala litali mufu bijja biri awo baali ku nsi kuno nga beeyagala abangi abawala abawala abato walikulli ummatin ajalun simanyi simuze mugiwangala buli generation gye wakula nayo ejja kutuuka ekiseera bonna nga bewakula nabo gwosigaddewo agabanaye bonna bennasoma nabo baafa mumpa akalulu wasoma naani bonna baafa ensi anti omuntu ayagala edduniya bamusikambulako nga nkwa ku nte mbalabala walikulli waliwo abantu abanywezezza edduniya nga baginywezezza bubalabala ku nte emanye mbalabala ku nte basalako nsale bwogezaako jijira ejja neddiba walikulli ummatin ajalun ayayeyo wallahi yansisi naye etegerekeko oli mukulu nolaba banna be basoma nabo mu pulayimale nga bayiika naye nga baafa bubi gwe allah akyakuwadde omukisa okyalya okola etawuba oweza enkulu tenywa nolaba amenvu enkulu enywa enywa gayiika amalusu egazza mazzi walikulli ummatin ajalun aya eyo yantiisa buli generation ezo zijja kuyiika faiza jaa ajaluhum naye ajali wejja mulimu allah be yawaayo nti bo bajja kufa kirindi nga kirindi bwajja la yastakhiruna saatan wala yastakdimun tebayinza kubongerayo saawa ate yadde okubatwala nga tennatuuka okitegera nagamba mu surati raadu aya ya munaana wa kullu shaiin indahu bimiqidaarin buli kyolaba ku nsi wano kullu shaiin indahu wa allah bimiqidaarin kiriko ekigero kyakyo jugwe amatooko ojja kulya enkota bweziti kullu shaiin indahu bimiqidaar buli kintu ewali allah bakitupimira dda ate nga subhanallah bwekyandibadde omusajja ddayira ekitabu akola essomero lye atula n'agamba nti abaana kikumi betugenda okubeera nabo mu kisulo bw'aba ddayira ekita ng'ategeera ng'alina headmaster nga bonna bategeera kyekimu bayinza okugamba nti tuli pulaninga abawezi abaga nti tula wansi tulabe abaana kikumi omwana ekyenkya alya sente mmeka ekikopo ky'obuugi ekyo ne bakiwandiika bapulanigira abantu kikumi kikopo kyabuugi ekyemisana ebijanjalo n'akawunga ku lw'omukaaga balye ku nnyama oba kitegedde ekyeggulo mwabajja abayizi okusoma temumanya nti kullu shaiin indahu bimiqidaari nti dairekita ne headmaster bwe baatuula buli kintu baakikola ki si kumala gagoya nti leero bagoye sikiro bezitiiruge amazzi bagagera namasanyalaze bagamanye etaamu gemukozesa bimiqidaari nekintu ekinaabira allah yatasobola kutukolera yadde tuli bangi bimiqidaari ennyanja neebeera awo wamala victoria neetalumba kampala baki victoria lumu terumba kampala amazzi magere n'ebinnya bigere bwe gayingiwala ne baggulawo emiwaatwa ne gazanyirako muki mu lwera awo bimikidaari era naagajjudde kati mwe mugenza okusima lwera gagenda gagireki fe tutankudde obutonde saitaani yagawala yugayiruna khalqa llah ngenda kubaga abasima omusenyu mu lwera amazzi gabayingire kampala khalqa llah twonoonya obutonde bwaki emiti tugitemye nga tigibaddewo gyabibira niteekawo amayumba kati raddu bwe zijja zikuba ku mitwe wezaawumuliranga mwajjeewo era nti khalqa llah ngaomanyi bakazi bokkanga n'abasajja khalqa llah bagikyusizza kamada awasa swaibu musoke nebutwama buli omu ali nyuma wa munne khalqa llah auzu billah bwotonyweze kusomesa muzzukulu wo olowooza taakwekyusize wakulli shaiin indahu bimiqidaarin abaana bajja kukwata bakitaabwe
kugala uwa kukonko na ikirondi wei kama tande nikichi ni nziguli lao ya aa inda buchi sinaba antasa ugumuni mbikuja wa kulli shayin inda hubi miqdar subhanallah bulichora wa empewo mpime ya tura wa oksijeni uwa guwa ufunga tunusa abacha inebikewe kakani mumuteke kwa oksijeni uwa mwedeko ya oksijeni uwa wedeko katugenda kupanga mpangi kulu shayi imeenda hubi miqidari saizi joli mumbu wangu yeyo akamina baka kuranga keko kati mkasadeko plastik kanaka Allah urigino mwaka chayi ya bate mirakabi Allah nukutiki mina hafetu jo kute mirakabi na kati mwaka chayi mwaka lakati kanene mwabafubuka mwemulete daba wala bali okuro uvina mbu mwaka labu nene nena hawe dela mbutufu chidja omukazi kwa guzeno omutu wala murumu yo ngoya kwa hego mbye kamina kiwala mbye na akajako na akateka kumbeza toba na bakazi babiri murumu yo oli ya zena kamina nono kate mieko omukazi sauda ataka vina nti mkazi yeko ngeda kunaba bakajako nga sawa teba naba nako sima Allah chafu wedi kwa dei agandi Allah mbamba agama muaye ndala surati raadi lando za aya kubiri kullun yajri ila ajalin musamma buli muntu akulukuta agenda ku budde bwe bugere kula wakati bwe tukeseza tulowooza nti nenkya tunakeesa bwe tutyo enkya bugenda tukeerera wala babu kete ngomanya nti ochayi n'olugendo lwo nagamba kullu shayin lahu miqdar kul bangambire Allah mune byokufa yagala kye batugambe batugaye bugambe surati aljumaa ya munana agaye kul bagambe innal mauta alladhi tafiruna minhu balaba walumbe mumudduka buya wali umbele kukwata kupasa na kucha oyangwa mango kuteka wa marusu kurulimi siku wangu ufa buya wali kufa manyite mwagara u ama mwujano kutunula kudua liyo siku wangu ufa kuli ina almauta aladhi aladhi tafiruna minuhu unuwarumbe gumufu butuka na yenga mumuduka fa ina humu la kikun asoba na yajabba kuata ajja somo rufa nyuma wa buli bwe mulaba afudde nga walumba mazumu musalako turaduna ila alimi lghaibi wa shahada muzibu yoyo eryo ya manyiri bimubadde mukola mu lwatu ne muki wallahi kujuma mubadde ne swatu juma kujuma mubadde mujja ne muka ne musaza na abasiramu ekyo ne baba manyanti mwe bwe wali mubabu ati wali bwe mukola ekiro nga musamira wa shahada ghaibi abasilamu byebata manyi byemukolera eka Allah yabimanyi nebyemukolera mumuzikiti salla ala nabi eddoboozi lyerimu eryagambye salla ala nabi lyosanga ligambye sewaswakazaala baana sewaswakazaala kubingoma baba abimanyi byemwakoledde mu lwatu nemutusaaza nemuteekako ne kunuutu ekyo ekiro mwabadde mugira ki oyo baba vuga baba zeri amanyi ebyama byammwe amanyi olwatu lwammwe naye waali badde nga olongoosa nnyo ebyekyama okusinga ebyaki ebyolwatu tubiyitanga ebyokubalaata seekamujja lyalina ensawo y'abalongo yagisikira yabwajjajja agikkiririzamu okusinga bwakkiririza mushafu oba kitegedde agikolera emikolo okusinga bwakolera omuzikiti emikolo afuba nnyo okulaba nti emwanyi ezirimu zizibwa obujja yadde nga langi y'omuzikiti kuli agibbeeko ki afuba nnyo obutasobya ba abajjajja si nsonga ne waabasobezza Allah agambye walumbe ajja naye buli walumbe gwe mulaba atutte amuzza eri mukamaawe amanyi ebyama bye naki walu ayegambye gino mu surati zumara anamubiri Allahu yatawaffa al anfusa hina mautiha
Allah yenda nyini kuta mioyo obudde bwajo obw'okufanga bukozwe butuuse. Munyiganga ne munakuwala naye ate okufa mukuzza eri nnyini kwo. Wabula omuntu watta munne naye attibwe ajyali ejja kuba etuuse ku lwakutta ono. Allah yatta emyoyo hiina mu kiseera mautiha we mulaba gifiiridde Allah yaliwo. Teri mwoyo guva wano nga takiriimu. Nga bulijjo bwe gubadde gubeerawo ng'akirimu olwaleero teguliiwo era yakirimu. Walati lam tamut fi manamiha n'egyo egitannatuuka kufiira ddala nga giri mu tulo twagyo ye nannyini kukola ki? Bwe gituvaamu nga twebase gibeera mu kontro ya Allah. Eyo gye gyatambulidde ekitegeeza nti bwe twebaka kibaba kugamba nti innama nawmu akhul maut ekituufu kiri nti tulo muganda wa kufa. Olaba bagambe nti emyoyo nze njirina bwe giba gifudde era babavuga babazza gye ndi amanyi ebyama n'olwatu ebyekusisa ebyenkukutwa bimanyi. Kati agambye nti gino egifudde nze njibeera najo na gino egifudde otulo nga gyabavuddemu mu tulo ne gitambula ne musigaza binyama ebyo ebiri mu bulangiti n'emifaliso ninzigyamu omwoyo ogwo era nze aguyina. Lam tamtu fi manamiha teginafa naye giri mu tulo nze agirina. Egyo egy'omutulo fayumsiku lati kada alaiha almaut nyinza okusibirayo n'engikwatirayo gyenna gyemba mmaze okugerera okufiira mu tulo ngisigaza tegikomawo. Nti yeebase twalidde naye ekyeggulo wallahi nga talina wamuluma ne mwongera n'essuku naŋŋansirira ne ku binyooga Allah agambye nti y'olwebase omwoyo n'engugyamu naye yumusiku ngusibirayo oyo gwe nagerera nti wakufiira mu tulo siguzza. Wayurusilu lukhra emirana n'engitame giddayo eri bannanyirijjo ne bagolokoka ne batagambako nti alhamdulillahi lazi ahyana baada ma matana wa ilaihi nushur. Obwedda nze nnyini buli lunaku mbatta naye olwokuba wakimanyiira nti weebaka n'ogolokoka ne bw'oteebaza abadde na mwoyo gwo kukukuddiza nti bwe mwebaka emyoyo gyammwe emibiri gisigala wali ng'emirambo. Emyoyo gyonna gye gitambulira mu kontro ya gyonna badde ku nnyanja badde mu bbanga mba Pakistani Makka awo wonna nze njigiraki giri mu kontro yange. Gwe nagerera okufiira mu tulo ku lunaku olwo nga wakufiira mu tulo yomusik ogwe mugago tojja kuddayo eka baziike. Wayurusilu lukhra enani mugamba mwe muddeeyo mu nnyama yammwe obudde buliba butuuka mugenda kufa mmotoka ne bweriba ekkubi era nze ngenda okubaawo nze ngenda okugunona. Wayurusilu lukhra emitala naagita negikola ki nigiddayo ila ajali musamma nga gikyayinayo obudde obugere ate bwenja okugirumbiramu. Singa omuntu ofumiikiriza ng'oli mukulu enfumiikiriza etalimu olutuulutu gwe tokiraba nti buli lunaku Allah alinaawo okusinga gwe bw'oli naye. Buli lunaku aleeta otulo ye otulo otumanyi ng'otulo tufaanana malayika walumbe innama nawmu akhul maut walumbe n'otulo baluganda enjawulo eri egi nti walumbe lwajja toddayo kunyeenya naye tulo bwajja okomawo. Kyovuga nti bisimika allahumma amutu wa ahya nyinza okufa nyinza okuddayo okuba omulamu kubanga oyinza okukwatirayo awo mba nfudde bw'okuzza mbali mulamu naye wakati mu byonna eyiza ogukomezaawo oba ogukwatiddeyo bisimika njagala kubeere mu linnya lyo gwennyini gwo bw'oguzza alhamdulillah bw'ogukwatirayo kasita guli mu mikono gyo bwagukomyawo n'ogamba alhamdulillahi llazi mwebaza oyo ahyana anzirizza obulamu
abadde wa ddembe okukola ki obutabunziriza ahyana atuddiza obulamu muntu wano baadama amaatana ekituufu tubadde mu nsi y'abafu wa ilaihi nushur naye tulina obukakafu yadde akyago tuddiza obudde bwonna atuzzaayo n'atukuŋŋaanyiriza ewuwe kyagamba nti ila ajali musamma gino yurusilu l okhra emirala njita negiddayo eri bannanyinikyo ila ajali musamma si butafwa bajja kufa buli lunaku allah emyoyo gyaffe agitwala olw'ekisa kyo ekingi alabo nti weenenya otereera n'agukuddiza ku makya kiro n'akunona macya n'akuddiza teweebaziza ng'agututte teweebaziza ng'akoze eki olaba n'akutwalira omwana ku ssomero ng'avuga booda omugamba omwana wange mutwale bulungi omwana wange ali mu mikono gyo kyagwako yeggwe naye allah akuggyeko omwoyo buli lunaku tomugambye nti omwoyo gwe oguyina allah uliriza akantu ako ensi y'emyoyo anyumya ebikwatagana ku mwoyo ti omwoyo temugubuuza nnyo kubanga buli lunaku nkukuggyako nengukuddiza nze agukuuma nengukuggyako nengutwala ne bataguttirayo ne batagukubirayo nze agulina nengukuddiza myaka 8 nkukuddiza myaka 9 nkukuddiza naye togambangako nti weebale kunkuumira mwoyo gwange towebazangako nkukuddiza naye waliwo enja ogukwatirayo bagulinde okukomawo mu nyama yaabwo nga nkulemedde kitegeeza buli lunaku tufa buli lunaku mukama waffe miyo gyaffe yali nagyo nga bagiina okugenda okulipootinga naye ani ategeera ensi y'emiyo nti buli lunaku tulipootinga tusayininga inna fi dhalika la ayatin naye ebyo byenjogera mulimu ebyokuyiga liqaumin singa wabaddewo abantu yatafakkaruna abalimu akamuzuula lwaki yakamu liqaumin yaqiluun sibyetaaga magezi omugezi tayinza kubitegeera omugezi tasobola kubitegeera byetaaga omuntu alina amagezi nga amagezi agakozesamu okufumiitiriza tafakkuru ate eri wala w'amagezi nkintu bamala okikubuulira nomugamba nti nkikubuulira okitegedde nti genda okifumiitirizeeko kimunye oluganda mulumanyi naye genda okifumiitirizeeko nombuulira kati bino ebikwatagana emyoyo byetaaga omuntu ng'oli mukulu awalan ng'olina amagezi naye ng'ogakozesa kuki ku sabujekiti eno yennyini sigamba amagezi gano ag'okusuubula ag'ogalina ag'okuba n'abakazi abangi ag'okulupa ebintu byabano ndi ku topiki eno topiki y'emyoyo saababuulira naye wano ngezezaako okubabuulira naye era ngeri kyekiri kya myoyo kyetaaga abalina amagezi nga bagakozesa mu kiti kino ku sabujekiti eno oba tutegereka naye wali agayina okugjako okwebaka n'ozuukuka n'ogolokoka ne bagga nti omanyi nti omwoyo gwe oguyinza obutakomawo ngate lwaki lwaki bw'oba weebasa omanyi nti allah agwera nagwo ate atya nze nga nsigala nzisa gwe bakugambye okussa gwe mwoyo yaga nti omwoyo gwo ndigujja gugutegeera okussa gw'emwoyo oba okussa mutima gwe guba gukuba kati obyawula n'omwoyo omwoyo nga nsi ndala temutabiikiriza ebintu bino yaga nti tujja bitiga naye yaga nti ha kyetaaga omuntu ng'alina amagezi naye ng'agakozesa ate ku sabujekiti eno kuyinza okuba n'amagezi nga ga chemistry naye tuli kukubajja sigamba nti amagezi njagala alina amagezi ku kino this very subject ng'obadde okuze olabye kufa bwafaanana ne kwebaka tulo edda bamaama abo bayimbanga nga bayita mukulu tulo nga bamuyitanga ye ne bagamba tulo kwata mwana bw'ota omukwate ng'oli muki naye bw'onaomukwata
bakadde bali bakitegeera nti tulo nakyo kitonde kirina okujja kikwata omwana ono yeebake nga kufa bwali kitonde ne tulo kitonde naye tulo bwajja akwata ye bwakwata ata nakuddiza tulo bwakwata ata nakuddiza tebayinza kuyita walumbe walumbe kwata mwana kubanga ye walumba ajiweza tazza ne bayitanga tulayi na rahma omwana agire agambye ensi y'emyoyo bannange si nyangu agambye huwa allazi yatawaffaakum allah billaili wulira aye eri muswasula naami yankaaga era ayongera okukakasa okufa kw'ekiro ne mu hadisi bisimika allahuma amuutu wa ahya alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana nti okwebaka kufwa era agambye huwa allazi yatawaffaakum billaili ekiro bwe muba mufudde ye nannyini kubattana tulo kwolwo tabassa walumbe abassa kitonde ekiyitibwa tulo ewa huwa allazi yatawaffaakum billaili ekiro yabattisa tulo awamu n'ekyo wayalamu ma jarahtum binahaari yamanyi ebyo byonna bye mwakwabuukanye nabo emisana wasaze omwana n'omuteeka mu kiswa n'omugjako ebitundu by'ekyama n'olulimi n'eddookooli era biri mu nnyumba enkya mubitwalira mugagga amanyi byonna bye mwana ayizza emisana naye olw'ekisa kye ekingi daba ate bwakuwa yalibadde akuttira mu tulo kuba omwoyo gwe yagukolaki naye olw'ekisa okubanga rahmaani yekirinnya lye liri nti amusobeza n'atamusobeza wano ku bulamu bw'ensi buli muntu alina kalenda ye ne bwokola ebifaanana butya tojja kujja tujja kunyiiga lwaki okoze soma oluvannyuma bw'abanga abassa enzita yetulo yabhasukum fiihi yaddamu n'abazuukusa mu tulo lwaki otuzuukiza liyakudiya ajalun musamma liyukuda ajalun musamma kimale okuggwako ekiseera ekigere Qur'ani netegerekeka eyo aya yeetaaga kuweereza abafuba yaffe musomedde khatima namba gamba namuwadde wulutuwulutu wa Qur'ani agambye ali ku tulo nga yeesibye ku tulo nti anaategeera otulo tajja kuwakanya kufa na kuzuukira kubanga buli lunaku mufa ne muzuukira mbattira mu tulo ne nkomyawo emyoyo gyammwe nga sibeebuuzizaako naye likaumi yatafakkaruun bwe naafuna abafumiitiriza bajja kutegeera n'agamba summa yabhasukum fiihi bw'amala ate n'abaddiza emyoyo gyammwe ku makya mu kifo ky'ogambako nga gikomye allahu akbar allahu akbar allah munene okututta ate n'atuwa obulamu onaaba maaso n'odduka n'olugalo olusajja ne luyita mu kamwa ne bagandi naafu yatonze tosaddeeko waalyogedde ekigambo allahu akbar allahu akbar waalyongedde n'osiramuku olunaku olw'obuto kuba okomyewo mu nsi ki gyobadde ovuddemu ng'oli mu nsi ndala liyukudwa ajalu musamma olw'okuba nakgambye nti buli mwoyo gulina kalenda gye sigenda kukyusa emyaka gyo 8 nga togiinaamu yadde magezi gwe nakutemera 8 okukomyawo ekinaana kyo kimala okukola ki summa oluvanyuma 8 baggwa ilaihi jyanyo naabadde akutta buli lunaku marujiukum mwenna buli ava wano nga te awalumbe yamunonye bamuzza gyendi ate tukolayo ki waliyo ebyokweyogerako nga ggwe kabikola summa yunabbiukum kwolwo lwenja okubatottolera akawonvu n'akagga bimakuntum taamaluun bimuzze mukola ku nsi omanyi bwe watta omuntu okimanyi naafi bwe watta omuntu nti nkimanyi hadisi neegamba kun fi dduniya ka annaka ghariibu
oboku tegede ulaba Allah watu manyinyo ulaba Allah watu tegele nyoku singa kwetu mutegira ekisache jeturi ochirenge de buli unaku tumu sobya nyinga agambye bimuku limisha na mbimanyi ababa dimuruji mwena mbamanyi ababa dikubakaba na mwena mbamanyi mimi yonjijia mburu na kuna jisaini inga walimu ofisi ni njikomi yao ngori wanoja mbele nukuwa nendu mwensi no kubanga baba imbele ula mwensi bunyima kilo mama wama bunyima kilo bu ekirongo osadde wamina laili pata hajjat bihi na fila talaka waluzali aga bunyima kirongo ya gara kusara yali ategeeza nti mugenda kusaala basajja bakulu bonna bayimba bunyuma kiro bali ku mbaga ibada obulamu bw'ensi bunyuma kiro ebyabaseeka temubyagala maama obiwulira buli lunaku tufa naloose nfudde nolaga yatawafaako mbillayiri ekiro nzambatta nomba mwebasi buba bafu kigamba kinene tweyanziza nnyo oluvannyuma lw'okwebaza Allah tukwebazizza nnyo gwatujjukizza tusaba tubitegeere nga tugenda tuyiga enfa ya Botswana mwene ebitujjamu tusaba oba mpita museeka tufuneyo ekitabo ekirala kuba kino kiweddeko ekyokuyiga ekyekkumi n'ekimu ekyokuyiga ekyekkumi n'ekimu ge makulu ga hadith eyomubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eva ku Abu Sa'id al Khudri egamba nti laqinu mautakum la ilaha illa Allah mwogeze abayi bammwe ekigambo la ilaha illa Allah abazuula mu ddiini ya Allah besembesa hadithi eno okusomera ku mufu tahalili ne talqini so ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyayogera hadithi eyo era yeyatusomesa engeri gyetugiteeka mu nkola yali tategeeza nti tutwalenga abafu baffe nga tubayimbira ekigambo la ilaha illa Allah oba nti bwe tumala okuziika tusitame ku ntaana tutandike okukudaalira abafu mbu nga tubabuulira bye baanukula bamalayika abababuuza mu ntaana nga seeka bwazza tusomesa nga bannabbidia bwe bakola wabula kyeyali ategeeza yakitulaga mu kikolwa nga bwe kyeyoleka obulungi mu kyafaayo ky'okufa kwa Abu Talib anti omubaka yajja waali ku ssaawa y'okufa kwe n'amugamba ayogere ekigambo la ilaha illa Allah era ago ge makulu ga hadithi eyo waggulu gye tulabye amakulu gaayo kwe kugamba omulwadde omuyi asembereddwa okufa okwogera ekigambo kya la ilaha illa Allah asobole okukisembyayo ku lulimi lwe olw'ensonga nti bw'akisembyayo ayingira ejjana nabbi sallallahu alaihi wasallam kyeyava agamba mu hadith eva ku Ma'ad bin Jabal man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna omuntu asembyayo ekigambo kya la ilaha illa Allah nga afa ayingira ejjana ekigambo mautako mu hadithi eyo tekitegeeza bafu bammwe abavuddemu emyoyo nga seeku bwedde bwagitulaga wabula kitegeeza abantu abasembereddwa okufa era nga Allah bwe yagamba omubaka we ng'akyali mulamu nga tannafa nti innaka mayiton wa innahum
mayitoni. Mazima gwe oli mufu era mazima ddala nabo bafu. Singa hadithi eyo yali etegeeza kuyimbira bafu tahalili n'okubasomera talqin, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yennyini yeyali soose okukikola kubanga ye musomesa waffe atusomesa engeri gye tuteeka mu nkola eddiini gyetulagira. Olw'okuba tewali bujulizi bwonna butulaga nti Nabbi yayimbira omufu yenna tahalili ng'atwalibwa okuzika, wadde okusitama ku ntaana y'omuntu yenna aziikiddwa n'amusomera talqin, era nga tewali bujulizi bwonna bulaga nti waliwo sahaba we n'omu eyakikolako wadde tabi'i abaalaba ku basahaba, wadde tabi'i tabi'iina abaalaba ku baalaba ku basahaba. Teri kubuusabuusa kwonna nti okubikola kubafu buba bubuze bwennyini, era kuba kuzuula mu ddiini ya Allah, waddenga shaitaani ewoomereza obubuzi obwo okusinga omubisi gw'enjuki. Waliwo ekyetaagamu okunnyonnyola nga nnyonnyodde ayetaaga okunnyonnyolwa bwe tuba tukuleme oba otulemesezza bulemesa tuba tugenda kubuza ate kati bubuza si bwe kiri naffe. Bagamba tawdihu lwadhihu lishkaali, bw'ogezaako okunnyonnyola okitegeere kikuweewera kalubya. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun ala al mursalin.